Tukulabye kwa no ku bintu bya tugume. Wasazo ku da mu sports enda ngo ajivuddemu. Ah ne da bambi byo nambi kola ne tugume mu na Uganda. Atenga ile nja uro byakola sigandi ali uri wa mwe Rwanda jali. Kati ke chinde tero muagira njagala tutumule kitone kye abantu bamumanye ate muje muagire. Katugambe chikode kino Lwasa events ya shade musente. Yibaba atere kyakola. Subira kula kubima bya Lwasa buli kimu wano. Temuchitia bijja kubaao. Watade musente ngameka. Guys sija zogera. Atabala labana ateka muti. Ezo kanzi sirikire. Nazi basitegezo mugagga wali abala tebetaga kuogera. Obo sani kidebuli kimu. Bachiba bochiri abakitegera bwe batubajja kitegera. Naye kikulu abantu bajiba wagire mikwano gyange mujje tulabe ekikonde kino. Wagala tukube Christopher asengukire wano alemererwa okuddayo ewaabwe. Okay, Yesaawa yonna endongo bajita tutandikidde wanga Lwasa nane banaye bana mumwe munonoza tutandikidde wanga Lwasa era bajje bakwatenze leero ndikumuzanyo gwa taita sebe tubireke mumulaba. Fena tunuulira ono tumuwagire kubanga omwana oyo aina ekitone tumuwagire kyensabanze fayiti eno bweva wano kotosipa lwaki togitwalako ewaffe e Masaka kino kintu kiri internasona nnyo naye njakulaba jagezaako ndale kandabe wano omunakitwala bwe munakitwala nga kituufu mulaba tulina omusajja njamu okwasa ttiimu yange ate ebikoleko endulundooza tujja suubira kuwira y'abakyala lwaki ssebo omwana muzibu oyo muwulidde yayogera bakyala abakyala twabakoowa dda tuli ku fayiti guleeta bakyala twaviirako ddala kale bannaayi Omugagga naye. Oh why? Bagambi omugagga yaze mukamutuka kakakalamu. Oye modoka no muvuka atandikirwako tajivuga nga silwa kizibu. Nango omukazi omusajja okudinga. Awomanyire embeera ya COVID w'ekutuusi. Kino si kirabanga ya malamu. Ali mu motoka ya kakalamu. Baganga butakiriza bawala mwe mulya mulya bali do mugagga mulya mwa mufungudde no mufungula embera jali munange katumuola eh mwogera ko banta bochenza embera jali munange muola byadda lange rwanga na muola rwanga samu nyako enda kuola byadda lange na kuola eh oba mafuta gigale so buzibu abawala banyirira nga fe tuveko ya mafuta wano wetu tusiza abantu abavuganga zi cross country kana mbaka kadi asubira kakavuga na kana mbaka sawa zino nza yogera bafuta edi naye eri okubirindira bidde kitegeza siri mu mbeera zanga